abwe nga senteze naye nga mukopi ng'okumuvaako abaluka n'omugagga ajjayo bando n'akunoonyezaamu ak'omutwalo nedda bando zo ziteke mugundi let me pretend like you don't have kale tumanye nti tolina n'omala ozindaga kandi n'ompaamu omutwalo kibi nnyo omuntu omukopi mubi nnyo naye nekaba katono nga kavudde ku ntobo ya mutima atakasima tegoba n'empisa embi let us learn to appreciate the small things bambi abantu bye bagezaako ng'olaba ng'ataddemu nnyo effort ate leero obuntu obutonotono tobuyinza bumpeera mwaka linnya nangeyongereko kulaakula nwago tolina mukisa gumwongerayo kala ate nange nsangewa omukisa munange naye asanga omukisa gu waliwo omuntu munaye nga waakamuta n'ofuna sente nogakatonda awo ng'omwana ono bulijjo ekipali asubuza kisuubuzi obuntu obutonotono obungi nnyo bu messages bu good morning you know omuntu mulimu abantu abalina gye tuyita sweet tooth kakeki ngaako kibuki weekiraku wali nomuliayo obuntu ntu obwo wamanyi nti munno bw'asinga okwagala you know no parking oguza omugaati n'amatobizizayo ebyabaana n'omuteramuko ka apo kano kamami ne bakajja nabo ne bamanya nti kano kamami okitegeera kikazi kyetwogerwa kizadde obwana mukaaga kuka apo buli kantu katonotono kuka slice kakeki kebajja mugulira ku ice cream ke bamuleetera buli wamwanga akantu akatonotono you know n'ogula ice cream n'ogulira abaana nange nali mwagala kale mugule ngambe saagala okitegeera saagala ofuuke manyi abantu abamu balina bambi sweet tooth ye nga takuwa so n'atagirina naye noonya akamunyumira anyway onako olweggulo lwabadde lwa idi abakyala ngenda bakreditinga omanyisaa ze baliako dda 10 ku 11 abantu abamu sina kukera kufumba some people actually bazuka kumwenda nakumakasigiri nafumba ddaku abamu oba yes like ate nga oba oyagala munnaaye bulungi oli emmere ng'eriwoomu teri agenda kulisa binyogoga nti kyabatwalidde okwadijastinga obudde bwe babadde bazukukirangamu buli lunaku bafumbire abaami ne famiry zaabwe ddaako okitegeera olumu mami n'azuukuka olumu talina namukozi waka like nga ye newaba waali yammeka ebadde yasanga meka ddaaku ddaaku erina libwa saawa 10 ku 11 katiza mbadde bazuka na kumwenda asuka kuddaaku n'azuukuka okuteekateeka ddaaku abawo munnaye ddaaku bagiriira ddala ddaaku so n'olaba nga bambi agezezaako afutaali ate emisana n'afumbira abaana let me tell you ekisiibo kyanguwa ng'oli bizi ngaotaweetabula tabula sa naabeebaka era kyobola ng'olumu abaami olumu kibanguira abeera ayiriba before he knows onoonya sente kyakubuze ng'olowooza ku byakuneez'okulya tozirina naye katisaasira omukyala ng'asiiba waka ayina okufumbira bana abaana abato abatasiiba ayina otegekamunye muguloza mutya tetuguloza naye omukyala I don't know by the time ofumbire okumala emyaka ebiri oba tokyaloza ku munnyo enyama etenyuma butakugiro zaako lwakwakale muli waawe manyizi okukolaterinayo kawakatirwa nti wotuka kukuloza omunnyo abakyala professionally si professionally by nature kulokuba nga twazaaliwa nga tuli bafumbi bwofumbire omwaka ogumu ne guggwako bakati omanyi eno piiki y'omunnyo eba emala si bonna maama ekifi kyo kyanjawulo abaana gye bali eyo nga n'ejjiri kaawa ate naalireeta baby I'm prepared this ngalikaawa nogaa katonda wa kati nkole ntya ye kati mugambe ntya so abamu baba bayiga omunnyo ogumala famire ye yes abamu balooleza nadde abakyala nga balina zirestaurants ebyo ayinza oyita ku bakozi namugamba lozaako wano nozaakokimati ne bwotamira olimi esobola okuwulya kati ninnyo oba osobola okutestinga afumbidde abaana ategese futaali ey'okusiibulukuka eyonna yonna akawoowe kamuwonyera abamuleme naga sigenda nakutunula ku restauranti ng'enjala ejja mmuttira bwerere kawoowo kammere nga amaaso gamukanuka ekisibo ba yafuuka kalantiini bwatuuka walaba emmere naayitamu obuyisi yes so abakyala ba playing the party nene ne ku saidi y'abakyala omwami azanye party nene okuprovidingira ewaka kati nno kankubuulire okusiiba tekulina nnyo kyekukendeeza okuspending ewaka yes naye ate ennaku ezitali zakusiiba taata asobola okukomawo sente nga zibuze mama naga munnyo kyalina ekigaati nemwebaka naye banna abataali abasiibye ogenda balisaatyo ekigaati era taata ayina okukolaatnakugattaonefuuka dry aba ayina okufuba okulaba mu nnyingizaye abantu bwe basiibulukuka bulungi
bali adaku enonji asobola okusiba. So nabo bambi bakoze effort yebaddewo ya amaanyi nnyo. So onako olwaggulo lwa Idi oyinza okuba tebafunye budde nga olaba ku Christmas ne bakuleetera ekiteteeyi ne bakuleetera yokanuwo ne bakuwaayo ebiraba ebyenjawulo nti onako olweggulo Idi nze nakula nkimanyi Idi abasiraamu balina okukyaza abatali basiraamu n'abasiraamu bannaabo abalala gweyatutwazizza alhamdulillah n'akyaza ne basiraamu bannaabo abalala ne balya. I grew up knowing it. Ebanga mass eating. Tosobola kufumba Idi. Eba festival ya kulya. Yes, kwa kwanga ba Christians we basinga abangi. Kati bojja sanga nti ewo ja fumba ku Christmas ne Lawrence afumbe ne Koifu afumbe. Abamu beyita ne bisere singa. Kati oli abala mukuleka embizi atajje ewo. Oli na gamba kandi ne abasiraamu engeri gye babeera batono bakungana as a family. Nti obudde bwakubuza obugamba munno munnange. Webale tusibulula, webale fumbanga tufumbiranga ddako. Onako olwalero obudde waka obuntu obutonotono so olomuyigizaayo. Yes, wamugulidde hijabu, wamugulidde sharia byonna wabiguze naye tufunayo akantu akenjawulo akali special again okwebaza. Thank you. Omukyala leero ovaayo okwaka wa kirivu najja hajja tijujuju jigiji muzaga mwote shirevu funayo akantu akatonotono haji bulijjo kasinga okwagala kwolaba akenjawulo kamuwe bambi omwebaza obasiibula omwebaza okukola ennyo n'amakinga shuwa famire ye sibulukanga bulungi abantu bonna bahaji beeyama nagaja sibulanga eno famire n'eri famire n'eri famire it takes extra effort it takes omutima omugabi sina sente n'amakinga shuwa abantu babasiibula so bwebazako munneebaza y'enjawulo mbaka akalabo k'omuwa akatonotono nga kali very very special kama kontobo ya aha yes wabalisiza omwadde ne sente n'atwala ne makaga abo byonna bina bikoze naye akakenga mami ne ramadhani eneddako bambi ajja gamba benafumbira baasiima haji yasiima abaana baasiima era ajja kwongera musana okwetuma munnange babadde osibula bantu sizo bakabaakwebaziza nnyo bannami webali nyo era kakano kendeese okitegeera bwe wabuntu tumunange obukumu mukwano kati uliriza akaama ka leero mu programu sumulula wano ku BBS Terefina eyaffe olutambula mu ba celebrities hey, what's up? Na come back tokwata ku remote yo.